Abooluganda bano baalabiseeko kabaga akamu nga bagenze okuyozaayoza Chairman Nyanzi amazaalibwa. Naye akabaga kano kaabadde ka makwekansaamu kubanga weewaawo ng'obooluganda bo tekibagaana babeerawo, naye abasajja bano balina obutakkaanya obuli munda nno ate obutali bwa kusaaga. To the extent nti omukyala bamwekokkola owa Bobi Wine gwe bayita Barbie Itungo, bagamba alabika awambye pulojekiti yaabwe, kubanga ekiriwo kwe kubeera nti Eddy Yawe ayagala kugenda kwesimbawo e Mukono, naye bagamba tebagenda muwa kaadi. Nyanzi ayagala kujja kwesimbawo mu Central ku bwa Lord Mayor, naye bagamba tebagenda muwa kaadi, era ng'omukyala aproposinga nti kaadi ya Nyanzi bagiwemu Balimwezo gwe baagala baleete awo yali mu interest ye. Ekyomu Kampala Central, ekifo ekibaddeko ekya Muhammad Nsereko wabadde yeesimba, bagamba baagala kuleetawo Lewis Louis Rubongoya. Kale katubasabire, naye nga ensonga enkulu eri munda abasajja bano, era amawulire amalala ameekusifu ge batayagala kulaga mu bantu, kitaabwe yali abagulidde estate ewerera ddala eri mu bitundu by'e Gombe eyo Kanoni, naye kye baakoze kyabadde kimu: baaguzizzaako Pulezidenti Museveni eka 150 ku ettaka lya kitaabwe lye yabalekera. Abaagala okujja dictator mu buyinza baamuguzizza ettaka eka 150, ekyo ne kibeera awo. Ekyokubiri, kale ayinza okuba nti yeyabadde potential buyer aliwo, naye kyekyokuba nti n'olumbe lwa kitaabwe bakyaganya okulwabya olw'enkaayana ze balina, but estate bagitunze, bagimazeewo. Basajja bakulu, Chairman Nyanzi, Eddy Yawe, basaba nga bwe muli nti mwe bakulu b'abavubuka bano bonna, mutuule wansi mugonjole ensonga. Olumbe nno kibi okubeera mu famire nga terwabiziddwa ne lumalawo ebbanga. Kino nkibagamba ng'omusajja Omuganda, kibi okubeera mu nju ne lubeeramu bwe lutyo. Bwe lunaakyusa envuba okubaddira, muyinza okukunkumuka nga entungo. Mwaligenze ne mwabya olumbe lwa kitammwe, mulyoke mutunda ebintu bye bulungi biggwewo. Ekyokuguza Pulezidenti Museveni ettaka kale si nsonga, naye kasita mwakirabye nti yasaanidde okubagulako, yalina akasente kakati, n'abalala be babeera baguzeeko ebintu temubanyiigira nabo.